Buganda tegenda genda Tanganyika, na bwekiti abagijje ku maapu ya Uganda mumala biseera. Nakyogerako mu vidiyo gye nakola gye buvuddeko ey'existence ne appearance. Nembaga Buganda entuufu teri ku maapu, era ekinfuula Omuganda si kubeera ku maapu. Naye ow'ekitiibwa Katikkiro, weewaawo Buganda tegenda ssenguka egenda e Tanganyika, weewaawo entuufu teri ku maapu, okakasa eyo gy'oyimiriddeko gye bayita Buganda? Buganda entuufu yo yeeriwa? Oba osanga statement eyo yalibadde more useful mu gyenkaaga oluvannyuma lw'okuzindibwa kw'olubiri mu gwenkaaga mu 6, kubanga Buganda yasigaza emirandira gyayo, Buganda yasigaza ennono zaayo, Buganda yasigaza ensalo zaayo, era Buganda yasigaza obusinziiriro. Kyova olaba yayanguyirwa nnyo mu gwekinaana okumaliriza omulabo Obote, kubanga yayina obusinziiriro. Neyajja ng'omulumirirwa yajja mu Buganda mu businziiriro, kubanga Buganda yabulina. Abataka ba Buganda basigaza ettaka, n'abantu ba Buganda basigaza ettaka, Abaganda basigaza ground, nga n'ekisinga obukulu twali tusigazza ennono. Naye Buganda kyeno gy'oŋŋamba entuufu kw'oyimiridde, Ssaabasajja kwe bamutwalira mu kkooti okuwoza ogw'ettaka e Buganda Sseebunyolo, abataka kwe bagendera ewa Museveni abakoppeyo ku ssente bagule ettaka e Buganda Sseebunyolo. Eye Buganda entuufu gy'oli mu kutegeeza abantu? Nze ekibuuzo kyange kibadde kimu: eri si ntuufu, ffenna tukkiriziganyiza, but are you sure eyo kwotudde kwolamuliranga ow'ekitiibwa Katikkiro Mukuuma Ddamula ye Buganda entuufu? Ow'ekitiibwa Katikkiro, Buganda entuufu weba teri ku maapu, kyetukkiriziganyako ng'eri awo w'oyimiridde, abagenyi bo n'abo b'okuuma e Buganda, baganda banno ejjo bazindiddwa amataba era gabagoyezza ne gaboonoonera ebyabwe. Abamu tebakyalina wakwebaka, abalala tebalina wakukolera, era situmanyi oba waliwo abaafudde. Ate era nga kisoboka gwate amataba agandaala ekibuga kyonna kizibu okuba nga tegalinaako gwe gaatutte. Owekitiibwa Katikkiro, nga ggwe ayimiridde mu Buganda entuufu ewabadde ekikweno ekyo, nga sinnawulira ddoboozi lyo kukubagiza bantu abafiiriddwako ebyabwe n'okusaasira kwo olw'amataba agazinzeeko abagenyi bo n'abaana b'omu nnyumba, nga sinnawulira kusaasira kwo. Omanyi lwaki tewabasaasidde? Kubanga tobavunaanyizibwako, si gwabavunaanyizibwako. Kati Buganda entuufu erina okuba nga n'ebizibu ebigwa ewaayo bisooka kuvunaanyizibwa ku yo. Naye Buganda entuufu gy'oyogerako mw'otudde mw'otalina namaanyi gakubagiza, nga n'ekifo ky'obwa vice president kigisinga amaanyi, kubanga twalirowoozezza nti buli atuulaawo abeera kibombeya mu bwa vice president bwa Uganda, naye waakiri bakibombeya ate bo bakyalina amaanyi agakubagiza n'agaziika, ate gwe gw'otalina mu Buganda entuufu gy'otugamba kwe tulina okugumira okulembera. Kati okulembera ki? Sikunenya butabakubagiza, kubanga si buvunaanyizibwa bwo, naye ekyobutabeera buvunaanyizibwa bwo ke kabonero akakulagira ddala nti Buganda entuufu teriiwo. Gwe ate takyalina namaanyi gakubagiza kubanga si yeevunaanyizibwa ku ekyo. Lwa nsonga mu makampani agali mu ntobazi ojja kunoonyaamu eyakikomeko, eyakakembe, ey'amawejji, wallahi ejja kukubula nga mulimu mannya gamalala, mannya malala bannannyini kampani ezo. Kaakati gw'atasobola naggoba bazzi mu ntobazi Okugobawo kino ekizibu ky'amazzi agandadde ewaffe e Buganda, agatwala ebintu, agatwala abantu, era agatta n'ekifaananyi kya Buganda. Mbu gwa ŋŋamba ŋŋume, mbu gwa atudde ku Buganda entuufu. Owekitiibwa, ŋŋumire ku kigambo kyo, gwe atalina namaanyi gakubagiza, era atalina namaanyi gano gaddagala ku kizibu naawe ekyakulemesezza okuva ewaka. Eyo ye Buganda gy'oŋŋamba mw'otudde. Ŋŋumire, kituufu, yo Buganda teba ku maapu, naye Buganda entuufu yeeriwa gy'oyimiriddeko okakasa ye Buganda entuufu? Mwe basibira abaana ba Buganda, mwe batuuka n'okwegayirira abataka, mujje mutweyimirye, nga bo balowooza nti ekyalina amaanyi. Bonna ne banneesa mulabe natuukirya nti totuleetera bizibu, tokitukola. Ah, tuleke mwana ggwe. E Buganda abataka mwe batalina sse, mwe basigaza obusigaza amannya abataka abatalina nattaka. Weewuunye mu Buganda ow'ekitiibwa Katikkiro mwatasobola kunogera ddagala kirwadde kye bayita mazzi gandadde, ng'ate amanyi we kiri, naye nga talina maanyi gakinogera ddagala. Mu Buganda Ssaabasajja Kabaka mwatwalibwa mu kkooti awera ennembe n'ogw'ettaka, kubanga nabagaa gye buvuddeko n'ekirowoozo obulowoozo nti Ssaabasajja bamuwakanya ku ttaka, kijjawo ekifaananyi kya Buganda entuufu. Ate awoza agambwako asongwamu olugalo. Mu Buganda omuli amannya ga Kabaka agatakyalina meaning, kubanga Museveni yagenda amenya linnya ku linnya, ali kusongamu olugalo ndi mumenya n'endulya Saamu Mayanja oba alumusonzeemu emeka. Bannange, alikaabya amaziga, ndi kukaabya musaayi. Amasiro lwe bagookya kyekyali ekigendererwa. Amannya ga Ssaabasajja ne title ze zigenda zeetozoolibwamu, bazeetoziramu okukakkanya ekitiibwa kye ne Buganda. Eyo Buganda entuufu kuŋŋamba ntambulire era ŋŋume nti weeri, weeri muki? Mu existence, mu verbal oba mu appearance? Eriwo muki? Eyinza okuba eriwo mu verbal, kubanga ne appearance yennyini baagikuggyeeko. Kakati tusigazza kugumira ku kigambo kyo nti weeri. N'amasannyalaze ne gagenda, kyokka nga mbadde nkyanyumirwa okuweereza.